Nakola era minisomeza ebyetaaga sa Mayanja, Radisi Wakso Jasin Mbabazi n'abalala batuuza olukiiko ku ttaka erikaayanirwa ab'essomero lya King's College Buddo ne famire ya Kigemuzi nga bano bagamba tebalinako ekibanja kya yiika 5. Omukulu w'essomero lino nga Fred John Kazibu yannyonnyodde obwannannyini ku ttaka lino n'asambajja n'ebya famire ya Kigemuzi okubeerako n'ekibanja. King's College Buddo terina kyefunamu kunyigiriza muntu ate w'omukitu efunamu ki. N'abatuuze baweredde omukisa okubaako kye boogera nga nabo bakalambidde nga famire eno bwena ekibanja ku ttaka lino. Ate kubira munaana abasajja abaaniriza cwanga alesibalesi essomero eryo webalinde kati webase ngaabo bava wano. Sande Kigemuzi ku lwa famire abuulidde minisita nti babadde bawa busuulu mu Buganda Land Board. Ne tuwaayo obusuulu obw'emyaka 10 nga tumaze okuwandiisibwa. Obusuulu obwokubiri twabusasulira guno omwaka gwe tulimu busasuli. Suulu ali recent oyo ali ku mailo. You filed ne musasula emyaka 10 at once during echapa mungalo. Does that prove ownership? Aradisi Wakso Mbabazi asabibwa by'obukakamu n'okuma emirembe naddala nga singa wabaawo oludda obutamatidde kubanga ettaka teriggwaawo. Wabula mbasaba kintu kimu mubeere bakakamu. Ettaka terigenda kusenguka lwaleero. Fenna tujja kadiwa tulirekewo. Minisita Mayanja mu kwogera kwe asoose kusomesa abantu ku njawulo eri wakati w'ettaka n'ekibanja. Ky'oba ng'oli ow'ekibanja oba ali ku mailo oba ali ku leasehold oba ali ku freehold alina security of occupancy. Nga yeesigama kunoonyereza okwakolebwa ategeeza ng'essomero lya Buddo bwe lirina obwannannyini ku ttaka eryogerwako bwatu nalabula ababadde bagamba nti balinako ekibanja okukikomya. Nkirangirira wano mu bujjute ettaka lino lya the registered trustees of King's College Buddo era ekyapa weekiri. Agamba nti essomero lya ddembe okukozesa ekifo kino nga bwe baagala n'alagira RDC Mbabazi okubawa obukuumi. RDC oteekwa okugaba security okusawo security emala okulaba nti nno ba registered trustees of King's College Buddo tebaddayo kuteganyizibwa nate. Abafamire ya Kigemuzi nga bakulembeddwamu munnamateeka waabwe Michael Kintu tebamatidde n'ebisaliddwawo minisita era boogedde kye bazzaako. Tugenda kunoonya honorable minister Sam Mayanja tumunnyonnyole sayidi ya famire y'omugenzi James Kiberu kubanga ekyo tekibaddeewo olwaliiro era ye tagimanyi talina na kyagimanyiko. Ekyokubiri tugenda kugenda maaso n'omusango gwa kkooti okulaba nga tusazaamu ekyapa kya King's College Buddo. Nuliyati Namagembe, Nedisa ni mtiawa yu wakusakide gule ino kurabu kede TV.